Kyagulanyi aliwa, Honorable Kyagulanyi aliwa, Honorable Kyagulanyi Robert Sentamu Bobi Wine aliwa. Mm. Abantu bagamba nti ali mu ggwanga muno, abalala bagamba nti ali mu ggwanga muno, n'ebirala bingi ebigenda nga bitambula mu maaso ssaawa zino ebikyagenda okuba nga bitambula. Honorable Kyagulanyi aliwa. Honorable Kyagulanyi Mm. okumubuuza ansi entuufu olina kugibuuza mukyala we Babi Kyagulanyi. Amanyi waali. Manyi osobola okubeera n'omukyala n'abeera mukwano gwo n'okusinga baganda bo. Mm. Era nze kyensinga okumanya omukyala ate Kyagulanyi nga byemumanyi ngeri gyali Kibanda asobola okugamba omukyala nti nja kubeera ewa Nakatudde gye ngenda okwekweka newa Nakatudde n'avaayo. Manyi omuntu omwesiga omuntu teyeesigika. Kyagulanyi Ssentamu ekigendeerwa nkyakigattagatta wano lwaki yeekwese nkigatta mu kutegera kwange sinnakiraba. Kubanga ekisooka bannayuganda tebaagala kutwala buyinza na musaayi, tebaagala kutwala buyinza na kulwana, kubanga essaawa zino singa wabaddewo embeera eyo manyi ekitegeeza okuba nga Kyagulanyi talabika. Essaawa zino singa ekibuga tebakyakola, naye ababaka ba paalamenti buli muntu yamala okufuna ekifo kye. Ebyobufuzi nagamba munda ddala mu Uganda bizinensi. Oli ajja ne bamusibayo ennaku 2 ne yeekalakaasa ne bamukuba mu tiyaggaasa awo n'awanika emikono n'omusiba aba abala kugenda mu paalamenti akole bizinensi. Kati njagala ombuulire omuntu akyayogera ku Kyagulanyi abadde omuwagizi lukulwe owa Kyagulanyi owa Kyenji. Essaawa zino singa abantu tebakyakola, naye nkyanoonya makulu kyagali mu Kyagulanyi okwekweka. Sigalabawo. Naye ate ku saidi ya gavumenti wayinza okubeerawo obunkenke butya kuba Kyagulanyi essaawa zino wabaawo omuntu omubi amutuusaako obulabe okuvumaganya gavumenti kiba kigituulamu. Kakati gavumenti ye erina okutwala obuvunaanyizibwa okunoonya Kyagulanyi wawaali. Ate awo security n'engikubamu ebituli. Mubeera mutya nga temulina bukugu bulondoola Kyagulanyi okuva wasudde akalulu mu box mpaka waagenze mpaka kulonda lwe kuggwa. Security organs mubeera mutya nga ddala bimanga kyemwogera kye kituufu nti temanyi Kyagulanyi we muli waali. Awo wabeerawo obunafu mu security. Kuba Kyagulanyi tukkirize tugaane musajja mu ggwanga, musajja munene mu ggwanga ne mu nsi yonna. Kivunaanyizibwa ku gavumenti okumukuuma. Essaawa zino bafunira obulabe bwonna tolina buyinza kunnyonnyola bannansi nti si ffe twabumutuusizzaako. Era kati bino bye bagenda awaka bye biba nga bituufu baalumbye awaka ne bagwa munda batuufu okumubuuza Kyagulanyi ali ludda. Essaawa zino Kyagulanyi n'aba ensiri ne beemuluma n'afuna obuzibu. Gavumenti eba ebimutuusizzaako. Ate kiba kyabulaba oyo omuvubuka oyo okufuna obuzibu. Kuba munene mukkiriza obagaana n'oba oyagala oba toyagala. Kakati gyali obuuziza omuntu atali mutuufu. Gyali olina kubuuza mukazi. Mukyala we agamba nti yakwatiddwa ab'ebyokwerinda ekiro ekyakazza olunaku olw'eggulo ne bamutulugunya bye bamutulugunyizza ekyo 1. Ekyokubiri omukyala ono agamba nti abantu abayingidde mu nju babadde nga 45. Ennyumba baagisambye ne batuuka n'okumusika nayiti n'evaamu n'aba nga obwereere bwe bulabika. Ebikolwa bino Prof. Abitex twakoma biraba dda gye buvuddeko. Waliwo ekitongole ky'ebyokwerinda kyonna ekiyinza okukola ekintu bwe kityo bwe baba nga baakikoze. Era omukyala ono yavuddeyo ng'ali ku kitanda mu ddwaliro Ensambya gy'akyali n'agamba nti mwami wange gy'oli saagala mbeere ensonga ekuggyayo wabula guma kuba nze ndi mugumu. Kakati ekisooka okwekweka okw'obutalabika kwa Mr. Kyagulanyi. Okw'obutalabika kwa Mr. Kyagulanyi nze nyinza okuba nga kuli waggulu wa kutegeera kwange. Sirabawo impact yonna ya Kyagulanyi okwekweka. Kubanga yeekweka abala ki? Yeekweka ayagala kuteekawo ki? Kiki kyayagala okuteekawo mu kwekweka kwe, mu kubulawo kwe? Sirabawo impact nze nensobola okuba nga nze sitegeera. Kubanga bw'oba okola ekintu olina okuba nga olina alizaati gy'oyagalamu ekyo. Alizaati eri ki mu Kyagulanyi okwekweka? Ekyo kimu. Babadde bamunoonya yakoze eki? Kubanga balangiridde ne balaga nti ate balangirire President Museveni yawangulidde bagita imagine kwegamba imagine
kitegeeza ki ebikugamba kakabeera ebintu ebintawanyi naye simanyi ku okunnyonnyola mu luzungu simanyi abitex naye kati ndio imagine yawangulidde waggulu nnyo Mm. 70%. Ate tewaliwo era mbeera yonna ya bunkenke ewakanya tewaliwo nnyo bantu bali awo na mbeera eriwo ewakanya percentage ya President Museveni kubanga ekyobuwanguzi kiriza bagaana babadde bakola ki bakisuubira balaba kiri automatic. Kitubuuza okwekweka kwe kuli ki kubanga ekigambo ekituufu adde President Museveni tatya naye Kyagulanyi takwatika byonna President yabikola. Wano ekintu ekyasinza okubeera ekyamaanyi bakiyita Bwakabaka bwa Buganda naye yaggala leediyo emyezi oba gyali 9 ate takkiririza mu kuwangulwa n'agiggala n'abeerawo era n'agiteera mu peesi ye era asobola Kyagulanyi omukwata embeera n'ebeerawo n'agyandolinga ebibaddewo ne bibeerawo naye n'aba ng'akulaze nti President Museveni n'akulaga nti sitiisibwatiisibwa. Ekigambo ekituufu nkigattagatta sikitegeera bamunoonyeza ki kitwebuuza bo gavumenti okunoonya Kyagulanyi basobola okubeera abatuufu basobola okuba nga baagala mumuwa bukuumi kubanga bagenda gyali n'afunayo obuzibu gavumenti yevunaanyizibwa naye ekyokuba nti ate yeekweka kuteekawo ki ekyo kibuuzo nakyo kiri awo. Madamu Baby Kyagulanyi Itungo y'omu ku bakyala abasinga okuweebwa ekitiibwa mu ggwanga muno. Siwolereza gavumenti eno nti yamutulugunyiza kuba byonna bisoboka. Manyi abantu bawana amaaso gaabwe gabali mu ngalo. Bw'otulugunya omuntu ayagala alabe ekiwundu ayagala alabe ettama nga lizimbye eriiso nga livuddemu abantu lebamanye nti omukyala yakoze atya yatulugunyiziddwa. Naye abasirikale balina kye bagamba nti oda ya jeshi abagaba batya oda ya jeshi ekiragiro ky'amagye kati bwe basindika abantu abo kugenda awaka kibanga kiragiro kya kooti oda nga bagambye Kadima bamunone mu nnyumba ne bebasanga bakulagira ne bebaba nga weggalidde mu nnyumba baba bakulagira ogisime oggyeyo Kadima. Kakati bwe baba nga batumye bagenze okucekinga n'okufuna ekituufu Kyagulanyi ali ludda wa basobola okukola ekintu kyonna. Sigamba nti bamutulugunyizza ate sigamba nti bamutulugunyiza byonna bikola ki bisoboka naye body language okusinziira nga gwe bwalabye nze nga benda omanyi wasoma nnyo body language wagisomera mu university ki body language nazaalibwa ogimanyi nazaalibwa ngimanyi. Body language egamba etya eyabbabi osobola okugamba nti nsonyiwa naye nga sikyotegeeza ate olinayogera nolaba body language ng'ekoze etya ng'etegeeza ekyo kyayogedde. Ate n'ekirala ebyafaayo yayimba oluyimba n'alugamba nti buli omu asiba kiwaani buli omu asiba kiwaani bannange ate mukomyawo byakuyimba emabegako azze alabikira nnyo. Mujjukira Ssenyonyi nga yakatandika okuyingira ebyobufuzi oba baali bagenda kwekalakaasa empale mbo neeyulika empale wagiraba enjulika Honorable Ssenyonyi ogijjukira baali bagezaako mugoba misinde neeyulika enjulika gyeyulikamu wagiraba nagiraba. ojjukira be yayimirira n'agamba mbalengera nesisobola kubalaba tomuseka mbalaba muli bangi nnyo balengera nga muli bangi nnyo nesisobola kubalaba. Okulengera n'okulaba byanjawulo. Netuddako emabega mu kagaali kutuula mu kagaali kituufu basobola okuba nga bamutulugunyamuko n'alyoka atuula mu kagaali yamala muno tegwawera omwaka. Kakati bagamba ennyonyi enkulu yeyigiriza ente okubuuka. Twali tuli awo ne bano bamalende ne bagenda wa e Kenya okubajjanjaba ne batuula mu kagaali. Akagaali ne kafuuka akagaali. Chairman Nyanzi omuwangule naye yakatuulamu naye ng'awo nga n'oba okoleza akabiriita asobola okuva mu kagaali awo n'adduka emisinde n'asinga enzikulu. Tuzze tulaba embeera eyo ng'erimu embeera y'ekiwaani. Omukyala bw'aba nga yafunye entiisa bw'etyo
abasirikale ne bayingira mu nnyumba nga balinga 20 bwe kiba nga ddala kituufu 5 ku 4 5 ku 4 yababaze bayadde ntebereza yagamba nti ateebereza yalabye 4 ku 5 nga bamusazeeko naye kirungi kamera tebazikoze eki tebaziggyeyo kamera zabaddeko kamera z'ewakati zinatuwa footage yenna kamera tezinatuwa footage nsuubira kubanga kyesinga okumanya nti mu kulabisa aba NUP balungi ate kamera buli omu weeziri ndowooza bajja tuwa footage nga balaga abantu 4 abo nga bayingira mu nnyumba tusobole okufuna ekituufu bwe baba bamutulugunyiza ekyo tukivumirira omukyala si kirungi kutulugunya mukyala kabe musajja naye nga bwe baba nga bayingiddeyo nga balina kye banoonya ate ne batandika n'okutulugunya omuntu afande of Uganda invite you iyanyono afande of Uganda invite you to co-host ofuna bulungi bwe baba nga bamutulugunyiza tukivumirira naye nze kimmanyi bano abasajja baba bagambye kutulugunya bakulekako enkovu yabadde n'enkovu ku mumwawo ku mumwa yalaze omumwa bamutuusizaako obulabe ku mumwa okay si kirungi ekyo ekiba nga kyabaddewo that's not good naye nga tuvumirira bwe baba nga bamutulugunyiza ndowooza mu bufunze Pulezidenti Museveni omwaka guno kisanja kino akoze nnyo atadde nnyo ssente mu bantu kuba abantu kye baagala ghetto structures n'aziteekamu omudidi SACCOs n'ateziteekamu ssente kati olabe no promota tuli mu kukaayana lwa ssente mayino b'okaayana nga ssente we ziri era okaayana akamwenyumwenyu weekali akaayana nga tafunye yabeera omubi naye b'okaayana nga yali badde alina okufuna obukadde 10 ofunye 4 ofunye 5 at least ko atadde ssente obuwagizi mu Buganda kkiriza Baganda Pulezidenti Museveni bweyongedde naye nga okwekweka kwa Kyagulanyi nze nkunoonya sinaba kulaba amakulu agali mu kwekweka kwa Mr. Kyagulanyi Ssentamu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku lw'Ejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Surprise yali baddewo abantu atusooka okunakuwalira wamu n'abantu abataafuna ssanyu mu kulonda kubanga buli oyingira mu kulonda suubira okuwangula n'okuwangulwa. Mpozi neno message njagala egende eri abaagala obuyinza balwanira bulwanirire tebagaba bugabe. Obuyinza balwanira bulwanire tebagaba bugabe. Abuyina alwana okubusigaza. Naawe abwagala olina okulwana okulaba ng'obufuna. Eriyo abagamba nti nze obuwanguzi nja kubufuna mu mbeera yonna. Eriyo atalowooza bw'atyo. Eriyo agamba nti nze sivumwa lwa bukulembeze, nze sijja kukkiriza abantu kufa olw'okulemera mu bukulembeze. Naye waliyo agamba nti nze ne bwe kunaaba kufa sikkiriza kuva mu buyinza. Kaakati ekyo bw'obanga ogenda okuggyako omuntu eyajja mu buyinza n'emmundu ng'amaze emyaka 5 mu buyinza mu nsiko n'ajja n'alwana n'atwala obuyinza era ne mu bigambo bye ng'ayogera kyere nti nayita mu ttanuulu gwe n'ogaana okumutegeera gwe n'ogamba nti nze kampite mu democracy nti nkunga abantu balonde ogutali musango. Abantu ne balonda abantu ne basimba mu layini n'obagamba mulonde ebisigadde mukole ki mubindekere era nabo ne bakikola. Essaawa n'etuuka ate n'ogamba bannange bansibidde awaka. Eyo nno kiba kitegeeza nti wajja mu kintu ky'otamanyi. Pulezidenti Museveni omanyi lwaki abantu akalulu ko ba pulezidenti baakabaddeko? Baabadde ku babaka baabwe ababaka ba paalamenti tebakabaddemu baali tebafiirawo nnyo kiri awo. Kyoba omanya nti abantu pulezidenti buli yeesimbawo pulezidenti Museveni bo balaba bulabe nti ebeera sure deal era bebeera ttiimu ebeerako odi 001
babeera kushuwa deal nti President Museveni alina okukola ki okalya kubanga President Museveni yateekawo democracy nti mukole ki mulonde naye gwe omuntu eyagenda mu nsiko n'amala emyaka 5 abantu ne bayiika eruweero kigambibwa nti bayingira emitwalo 5 goveeyo akapapula mbuka mujje mu buyinza fenno ngaffe abantu abaze bagoberera ebyokulonda ffe tukimanyi nti President Museveni bwe lwabeera ku ballot paper ate ffe abamanyi President Museveni abamanyi nti President Museveni ng'akyali mulamu ng'akyategeera nga bw'ali tewaliiwo omuntu agenda kumufuga mulala naye nga tekisoboka kubanga ebintu bya Mukama bikola ki ogambye nti President Museveni nga bw'ali President Museveni teri muntu agenda kumufuga nga mulamu tewaliwo kabonero kalaga nti waliwo ali mufuga abe akalulu kiguumaaza akalulu mu Uganda si mu Uganda mu Africa naddala mu nsi eza East Africa akalulu kiguumaaza naye ate President Museveni abikkabikkakokko n'ateekako ku democracy n'omuvuma n'omusensebula n'akulaga nti asobola n'okugenda ku ground n'anoonya akalulu wano nawali abantu obukinoomu n'abasinkana n'abatereeza n'abawa essanyu omulabira ddala ng'avuganya ng'era omuntu byalikoze eki bwe yandivuganyizza bwe yali badde avuganya nze nno ndowooza omuntu yenna agenda eyeesimba ku President Museveni ng'asuubira omukulu by'Abakama okumulangirira ndowooza yaba yeetaaga okukebera obwongo ekyo ne freedom fighter Kano Kizza Besigye yagamba nti yeewuunya omukulu Kyagulanyi okugenda mu kalulu manyi byayingira mu Kyagulanyi byayingira ebyobufuzi yagamba nti abo ba Kano Kizza Besigye baali bakwano be bamumanyi be bamu naye nze ndi mulalamu tuli bantu ba ghetto Kano Kizza Besigye n'avaayo n'agamba yeewuunya Kyagulanyi okukuba akalulu nga President Museveni emmundu zize ssente zize abakululi okulonda kukwe n'asuubira by'Abakama okumulangirira era Kano Kizza Besigye nga bumanyi abavumi ba NUP ne mumuvuma ne mumusensebula naye buli kyeyayogera kyonna ng'omuntu omukulu kyatuukirira tosobola kuyingira mu kalulu ka President Museveni n'osuubira by'Abakama akulangirire n'obwoba owangudde ekyo bakikola batya omanyi kyekitegeeza okulangirira omuntu atali pulezidenti kitegeeza President Museveni butabeerawo kitegeeza baganda be sale musale ne baganda be bonna obutabaawo kitegeeza First Lady Madamu Janet obutabeerawo kitegeeza family n'abaana obutabeerawo naye gwe mu kutunulako gw'olaba mu Uganda wano kisoboka kwegamba abe tewali surprise yonna tewabaddewo surprise yonna kino kye mwali musuubira twabadde tukisuubira n'okusingawo kakati ate mu bululu bwenze ngoberera ennyo bwa President Museveni President Museveni kana akalulu asobola okuba nga yakawangudde ebituufu mbuuza lwaki President Museveni yategeera mu Buganda nti tebamulonda ku mulundi guli naye ate bw'otunuulira n'obululu Kyagulanyi bye yawanguza President Museveni Kyagulanyi gye yawangula era wagenda okumulaba ng'amuli ku ttaya ne olabaga ejjinja Kyagulanyi yawangulayo ne bagamba mugogolingaawo bagenda okulaba nga Kyagulanyi yali mu mitwalo 40 nga mu 8 nga Museveni amuli mabega ejjinja ni mu Buganda bw'atyo kakati ate Museveni alina gy'akuba 100% ekabira mayiddo eyo mu West akubira ddala hands down eri emoloto abantu tetubamanyi ne balaba emmotoka ng'eyiseewo nti Museveni ennyonyi beeyitawo nti Museveni tebalina na leediyo tebalina na TV ebyo byo bagamba nti ono aze okwesimba ku President Museveni bamuyita Kyagulanyi Ssentamu tebamukumuwulira tebamuwulirangako olunaku lwoligende bamuyita Kalamojja moloto munda eyo abantu tebambala nangoye ffe twagendeyo okugaba akawunga ng'omusajja asitama ensaasi nezirengejje kati abantu be bati kati ngo bagamba nti mbu balonde omuntu omulala atali pulezidenti ensaasi ne ziyitamu wansi ensaasi ne zireebeeta mbadde nkugamba President Museveni mu Buganda yamanya ekizibu ekirimu n'agenda ayingira ghetto manyi guno omulembe gw'abavubuka n'alyoka akwata ssente zonna kuba abantu baagala kubeera bulungi bona tebaagala kulwana mbu bajjeko President Museveni batule mu ntebe mwali baagala kubeera na ssente mu nsawo baagala kulaba obulamu bwabwe nga bukyuse n'akwata ssente n'azibasembeza ku nnyindo ab'omu ghetto gomanyi omwana wa ghetto y'okumuwa emitwalo 2 n'afuna emitwalo 10 n'agenda mu ssako ne bamuwa emitwalo 5
oba okyasobola okumunyonyola ebigambo oba tosobola eyo ghetto Bobi Wine yamuva mu ngalo ate nga yali agikamandinga kale owulira olwakadde bulungi yali badde buli kaseera Kyagulanyi omulengera mu ghetto ng'atambula abaana bawe emifaliso abawaki ABCD naye omulaba ddi nga abalumba abe Kyagulanyi aliwa Museveni n'abalumba n'abayingiramu era ghetto zonna n'aziwamba Kyagulanyi era aliwa President Museveni nkubuulira akalulu kano yakawangudde mwalaali tekabadde mukwata mukola kikola ki bino ebyokukwatamu tebisobola kubula muntu kugambe mu East Africa naye okwatamu ng'olina ne wootandikira President Museveni emyaka gye yeesimbiddewo kino kye kisanja kyasinze okukunga abantu naddala mu Central mwe tuyita Buganda manyi abo bo baagala nnyo kubawaana ffe twawangudde ffe twasinze President Museveni akalulu yakawangudde mwalaali